tuyese meya tuyese loya wafe tupetitioninge tukayane paka mukoti meya ne meya ne munne sima deputy aba meya bakasalaba bonna bonna bayaye tugamba ne maya wandika ebaluwa eyo ate baluwa banobe nyiri nyiri abagundi be nyiri nyiri meya kabuzi beba panga ekintu ekyo ne bajeno mbantu batutise tise basoro tugoba kubibanja byaffe tikitera kubera kya bulijjo abatuze okusika omugwa n'abakulembeze baabwe naddala ku nsonga ezibakwatako bonna ngakati bwe kiri mu munisipaali ya Makindye Ssaabagabo ku byalo ebisobamu 10 gentabu yava ku bakulembeze okuva ku munisipaali eno okuwandiikira abatuze nga bayita mu yafeesi ya town clerk era nga mu nnaku 28 zokka bano baategeezebwa nga bwe balina okuba nga baamusa ebifo mwe bawangaalira ebirowoozo bw'okuba nti bya ntobazi abatuze bakyogera kati nga bo ebitundu mwe bawangaalira bwe bitali bya ntobazi nga n'ekibangirizo ekyabagambibwa okulekayo okuva ku mwala guno baakirekayo kyokka nga kati beevuma babasuubiza okugubakolera ate okubeefulya ne baagala okubamenya n'okubaguba mu bitundu bino tuli mu kiko mu butuufu ebyaddala tuli mu kiko kubanga tuli wakati w'ensozi bbiri tuli wakati w'olusozi ndejje n'olusozi olw'eggangu oba masajja kati wano we tusisinkaganira waliwo omwalo ogutuyitamu bino ebibanja byava dda wano nze ndi wano ndi mwana ndi muzzukulu wa wano tumazeeko emyaka egisukka mu bisatu ngamba kyamangi bweba otunda lekayo fuuti 23 ensonga bwenaba ya mwala nzikanye nayo nebanaba yakusengula abantu bonna abe mu kitundu kino sikanye naki olwaleero mu mbozi yaffe eyakafubo n'abamu ku bakulembeza abatwala ekitundu kino okuli omubaka wa paalamenti David Sserukenya kosa ssentebe wa division eno Dr. Shafik Sonko bano bagamba nti baabakanyedda n'eddemu eri okuwandiikira abakulu mu kitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi kinnema okumanya ekituufu ku nsonga eno nasituse ne mpandiikira NEMA executive director wa NEMA omukulu akankwasa nga njagala ekisooka annyonnyole aba antegeeze ebifo ebiri gazetted ebya NEMA oba ebya biri mu wetlands NEMA byevunaanyizibwako ebiri gazetted nga biri under the control of NEMA era nga kyetulindiridde tusaba abantu baffe basigale nga emitima tegibewanise nnyo kubanga tulina obukakafu nti mu bitundu bingi bye baali balowooza okubanga zaali ntobazi naye ng'ate mapu zino zigenda kuvaayo ng'ebitundu ebyo bingi ng'ate si ntobazi abatuze obutakkiriziganya n'ebyo ebiva mu bakulembeze baabwe bano bakitadde ku bigambo by'abakulembeze ku munisipalite eno olw'okubeeramu ebirumira abakulembeze kwegamba bw'oba nga toli consistent mu by'oyogera bw'oŋŋamba nti ozze kunsomesa bagenda bamenya ate mu speech yo n'oteekamu twafunye ssente ekikomera ekinaamenyebwa kigenda kuddizibwawo ogenda kukiddizaawo nsonzi oba mmale ssaabantu ne babanga baluzinga trust mu munisipalite eyasabaga omakinemu nga balabanga obaoliawo abalina ekkobaane oba ekintu kye bakwese munda tibalabika baagala babbako bibanja byabwe ensimbi ezisoba mu buwumbi 40 ezaweebwayo banka y'ensi yonna okuddaabiriza omwala guno oguyita mu byalo bino bano balowooza nti zandibanga ze zavuddeko wakabasa abakulembeza okwefuulira abo be basuubiza okuweereza lwaki ssente ezizimba omwala zimaze kutuuka ne bagamba abantu musenguke nga webimanyi ssente bwe zibazize omuntu waali atandika okwogera nga byayogera bisikatira lwaki munisipalite ate yesinza okulumirirwa yegenda esomesa yegenda ennyonnyola yegenda egamba abantu nga bwe bagenda okuvaamu lwaki NEMA si yevuddeyo kati okuva ssente ezo wezazze Ssaabagabo Makindye yatandise okufuna obuzibu obw'amaanyi entalo zaafuuse entalo owulira okusengula abantu n'ebya NEMA era munisipaliti zonna ennya ezikola Wakiso disitulikiti kiri wano wokka waffe naye kansuubire si lukwesikwesi lwakwagala kugoba bantu baviire omwala baguzimbe nga tewali bantu akakoopa sessioni bakeekomye wabula bano bagumiza abatuze baabwe okusigala nga bakakkamu n'olwekyo nindiridde okuddibwamu NEMA okulaba nga nfuna answers ezo njagala kugumya abantu ba Ssaabagabo nti ndi wamu nammwe era nyimiridde nammwe okulaba nga temujogebwa ate nga temukubibwa ku nsolobotto abantu baffe kyetwongere okubeera nga tubasaba babiri nga bongera obugumiikiriza n'okusaba mukama katonda
abirenga atuterawo obwanguzi mukine ekigenda maso atina fefenye atekeko obukumi wakati wano wenjogere obulamu obwaffe tebuli nnyo safe niye bwobanga walondebwa abantu ate nobalyamu olukwe linde emboko zo ku lubuto ku lukomo lw'essimu omukuboogezi era omukugu okuva mu kitongole kya NEMA William Olubulwa tutegeezezza nga bwe batannagaba nnaku zonna zasalira eri abatuuze bano kyokka n'ategeeza nga bwe bagenda okwesitula okujja okusomesa abatuuze n'okulambula omwala ogwogerwako olwo basalewo nga balabyeko tetunnagaba periodi bantubaawo kuba temumanyi batuufu balimu kati tugenda kubasomesa ate tulalena nga tukulembera abakama baabo aba tulambule omukuumu abayitira mu lutobazi abali mu lutobazi tumale bwe tukomawo tumanye eggangu eri abantu basatu be bakolera emirimu mu lutobazi kuba be bazimba mu lutobazi egundi balibwe bati egundi balibwe bati nga tujja kutendekanga yo sita sawa zino tujja kubasomesa na kwetegereza mwalo ogwo ekyo kikiseeko kubanga tuwulira amaloboozi bagulinyiridde nnyo naye abagamba bo tebayinza okubasi tebali tekiniko onera ayongeddeko nti oyo yenna anaasangibwa nga teyagoberera mateeka ag'okulekayo ekibangirizi ekyabaweebwa okuva eri omwala yeeka agenda okutaataganyizibwa mu nteekateeka eno meters ze baabagamba ekibangirizi okuva ku mwala kati kitegeeza bano abataalekayo kibangirizi ekyo be bayinza okugwa mu katwako okubanga bali mu lutobazi Lubega Sadati, Delta TV ya Masokolo.